Woloza sama nyanti na mkwaya ye ya Musa. Kwenye wekende nizikati wabe ila waita una akumia. Nishina, olava. Ochimanyi tintandi soko chuso vula mogu wange kululu. Ila nja gila nkula gomu kwanu. Ogwechi memete. Na oje na okutia. Shalekache nawe kusudia. Ayangu. Wang, aba genzi, aba fude kuchalo mtanga tuina ketukoze wa kenja ulo. Mutulaza amani. Ochimanyi. Ne wabula senda gire. Kubanga yu dene. Weshiri. Na ya tola wasinga sima makunga. Zinandiva desi tegede. Yeyogeza ansanza wanonga angula bintu na ngamba mbwamperekereko nawe nokiriza nadda yasabadde wanonga yeyogeza kwamme ayaze neje neyogeza ngwero mtu gomanya nabweza ndo bakalwa muemanya yang gera bomanya bakuvuka ko obokchala sendagire yaliko kono kuchala ne bamala ne bagenda kati simanyi haondoza bakakomawo eh kitegeza yali akumanyi. Omanyi tata we yali mukwano gwa mwami Mukasa kada ate mwami Mukasa best friend wa tata wanga wonange we namanyira kwamera yagedera ngo omuntu gwomanyi naweza nti oba kitufu manyika ne lwaki baba kuchindu ne bagenda samanya oba tata we yali omulwadde awo ne bagenda mu kyalo kati ndowooza kwekudda. Okay, so ati oli kuchi? Chichi chotegeza nti. Sha. Tugabendo kati wera bidde. Leka nawe Grace. Nawe ngamba chichi chotegeza. Obagame ndo tugenda kugenda. Obwedda ekyo chotegeza. Kalo manyi mbadde sinafuna time ntufe kola chi ebagamba. Na ye nga tata ina yenyi zanyiza bichi bichi kati awo nga nange mwana sobala mutambala nga alibwati. Nchi wa mobu de katikambuza ati go wali ogambi ogenda mugamba to mugamba ha nedda yes mbere sina bakufuna budde bogera naye ne wona wona namusangira yakuba mugamba uli chimu. Okay, cut tompere kereko kadira sina byakula asina wendaga. Why not kampere kereko. Wanna go out, you go on? What are they going to do? Eh?
Kaimba mwazimba kapya banne mwakasiba esiringi Elisa banne mukozi bannanga nona wachuse naye bwe bitio sasa kale kenda wale kamunga muchali eh kalito akaiwanda nona wachuse wona bannange muntu anse mununda ne muri mane green zikati anna chiri wano eh ojja kulawa ipya byerere mayi mutureka kuchalonga mulo za tina ke chinza ko yakolerawo kati ochirabye chirabye twagala nyokole nyo abagenzi abavudde kuchalo mutsanga tina ke tukozewa akenja ulo mutulaza amanyi ochimanyi ne wabula senda gire kubanga lyo dene bwe shiri era singa simama funga maze bade simanyi yegwe Mwani ni inga akuze? Mwisa kwa linga agenda kuruzi? Seka dawe. Mwani agena yuko anonga muto. Yegwe kati alimu kilasichi. Aima li 7. Emi haka angate jirua. Akana kado anonga kato, kati munaoka kuru. Ye kati mama wali kuchi. Ilea mama biwamvu. Tubifeko. Chichati, what happened? Try to akazika tata. Tuwa itabanga dene na enough. What? Tuwa muzika da. My God. Mwane chunga ate chibi. Sisa wala na chiki lizakari. Mika te ula mba chuka. Netubi vako. Kwa ula mbu ino genda maso. Mwana kwe. Tula wana feta ato urafa. Mama naziba. Tetuwa manyachi. Kana nakati muzibe. Bambi, wema muise kwa nonga kuto mugo. Mwana gwe. Yekati mgoli kari wa. Mwana gwe, era sina chendi kuchiria. O, jesi kuwela wano. Kula vidira mama kwa gwe mwini mwe tuwa sigariza. Sabula mwule kwa wano yeka. Kamari ni achari mwana mto. Sisawa mwule kwa wano yeka. Ni bambi. Nawe nonyirira. Eh? Like owanga bitwali muroko ya. Leto meza mayala avako. Marini. Marini. Ate chichi. Maji mangule. Naiwa na mazinganga. Nimaga mama ni mwana wa muzima. Heba nani abana abo? Aba nabo. Anaki, jangu tugende. Senda gire. Tuna jamu nitumi olulala. Kangende nsome sembwa. Kazi. Just be. Tasi zinda gano yitakari ya feo.
umanyi nsanze abasajja nga bakutte endagaano eyo ogyetegereza ne ndaba endagaano ya taata ne badduka ogisoma nga ndaba endagaano y'ettaka lyaffe kwe kugikwata ngikomyeyo babadde baani abo ha sijja kulimba bosi bategedde naye ekikulu kyabyo nanze kasita nfunye ebiwandiiko ebirala sibifuddeeko konze kangireete ngizzeewo ekyo nakyo kiggwe ne kasita ekomyeewo kati taata bw'ambuuza nti ani abikomezaawo kati mugambe nti so ekyo kyangu nnyo mugambe ofulumye bufulumi wabweru n'otunula mu lujja n'osangawo ebiwandiiko by'otategedde obisomako nga ndagaano ye yattaka n'obiyingiza mu nju kimala nze ngenda mugamba nti gwe wabikomeza sisita nyamba buyamba twogera ku linnya lyange wadde n'aka musayi omumanyi ajja kugenda alowoozeemu wanene ebirala bwe jesi mugee bugambi nti wafulumye wabweru n'osanga mu lujja ebiwandiiko by'otategedde ani abisuddewo n'obiyingiza kimala kale naye nze mbadde mmanyi nti n'obaggwa wali wabitwala kyekyo kye mbagamba bulijjo taata alemerako nnyo ate mugamba yasinga obutakkiriza naye ndowooza kati akirabye n'ekikulu kyabyonna kasita bikomyeewo naye kasi kyendaba twandibifunye tubiteeka kwanaabirabira amangu nze ndowooza twandibitaddwali eri wali ku ttivvi awo kubama waatuukira awo ajja biraba biteeka awo ku ttivvi wajja obbisanga walungi awajajuka watuukira wagenda obbisanga kanje Mori ni kalimba sinabaka kwatako abadde ddani ah mama yabadde haji mwe nabala bulashya taka kamanyiro kabanya mwe katuleja mama wange chotanga mu muisa mukamwa yamba siboi yega mwe gache kuchalo kuno mabuli anaje kuchalo muna musojanga waba mama mwe tasobola bakulako tukenja bakulako genda ndeka ngenda kukulopeka genda ondoke kajana nyina naye nako kamanyira abantu kiwemberisa lwaki okuba omwana abandi bwati gwe omuntu omukulu wegulesiza naleero toddangamu yisa linnya lyange mukamwako funa wokoma mama gwe batogerako gwani n'abakyalo banaakulu waakuno ono twayiranga amateeka mu ngalo nga tewagala kugambako kasinga omwana abandi afuna obuvune maama we aba ogenda kumuddawa Grace leero tonsanze mu mbeera zange za bulijjo naye waba oyagala omumanyi obukaawu bwange linda lulala si lwa leero maama twakalaba muli tugende agenda anti eddogote litukwata omanyi abamu bagayisa mu mpewo era tugenze wadde oza tugenda sula wano siruwali twayiza muli wama haji abadde akubiraki olw'okubako kaganda ke kamugambye mbu amazzi gakayiseeko oba mmwe mugayiye yesiti kaseredde awo akadomola gaako ne gayiika kati nogende wakabayinza n'okuba nga bakulinze Nze nakugamba wembeera toyiza kujula
wamadala kitufu ato muntu yeno sokuweza ku milioni ofu na kucho kunywa wabula musebo sibwa amu munange bwa kisera oli yakekako kekako ni muganda obonkole dakatunga nake ni yakekana banga wezo kubera awo tolide tonywedde ebintu nojo birekera abatwazi ne betwalira ekubera oli deke kekako kekako oyizo kubera awo ne mweru bya dokulutya Bangi, a chassa, a chattoir. Eh, why? So, we never fit to be quarter. Why? Sitting in a new money for transgender in a fee, if it's Zuzi and Juchi, be to be up on Pramplam between you are. Eh, Karim would tumble it out. None of one would tumble it out. Okay. Speaking of it, I'm going to Wadawa. Ben Ben. Wait. Mwabaibira kuno, mwija tuketea mtuwe gombe na fabata ambu zebi jiri. Umanyi mwana piche ntawanya. Ijo pulaga. Atuna mpira kuko katigua genze kukono neka. Njile sawa makani kajira taganjula taganjula. Ebe, nagamba piche jiteke mku sindi kuwa chidichi nduchu. Mwachikozesa. Ani, ugwe. Inze beni. Beni. Inze. Ndeke mu piche ya chivaluwa sende. Bosa amare engera ajichime, ajituwale. Ya, regalawi. Beni, chini chintu choo. Mwache funamu. Ebyo, ebyo visa angawa fuzi babi gali nawe. So sinze Beni owe chibuga. Ha, regalawi. Ne, Beni. Nani? Gwe. Gwe, ye. Kano ka demo. Chichi. Demo chichi. Kano. Kashina. Kano kena kusanga na konga piche kufudeko pulaga. Aha, ako ako. Pulava? Demo ujo. Demu wa chari wangi wa mwita midi. Si demu wangi. Na hitu inamobu zibuabu. Kwa mzamiru. Mzamiru. Mzamiru wale mede muka demu ka chari wangi. Akiagala kefunza. Usige. Chukachi mwani bulunji nitikalika demu. Ka chari wangi. Gai nange namutide. Omanyise wukwasi sinkananga bava auto. Nangamba mbunga tuareko. Nze. Naganyi. Shia. Kama nyingo kachika chako nao. Mwetuli, jaso wakale emili moje minji. Kati emili moje tutuwa la. Mbela bize ulikade. Wama. By the way, mzei. Grace ya kugamba. Atuku nga. Taina wako chigambo na chimuchi ya ngambi. Uli uvuzibu. Sibu zibu uliyao kwa amani. Nekale inze na ye, wabaduka le shigenda maso wakati wafu. Nganayaga tufuno obude, tujijo tugele na awe, utangeze mbutongo ilanga mzee. Tungamba! Ntigwene mwana wange Grace muliko samu singi, samu singi. Kale ila! Mwechito mzee wechi. Mwechito ya. Ngamba teta ndava kungamba. Kazi, sina muzibu na awe mandela. Atene ngiri jofaye nyo jini. Kuruza wanoche nyezo kugana. Ate ila nange bade ndi mute katekezo kumufundira omuntu. Menga wechiri wechiti. Ese wa. Ha nange mbalinze waka. Yeah, we wawo. Ate ndoza nange lembe ya iyo wai. Bakongere ukano kubana nawa kana waka gene lende. Uwe mwa kukunyua kalala. Inde ya ziza muganda wa. Mlete le mpili mzee. Wai kwe mvuka. Ya mlete muongere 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 sato. Umwana anjiye. Ya angenda kuwa. Noku iwa mzee. Mela yeyo. Ngaba manjiranze. Kwa liyose. Nkafuge nkatuwali. Wala manangi. Jo. Nzujukila wenda musanzi. Ninjaga na mwuzi kuliamu za miyo. Demu ya vude wali de waja. Chua chua ni. Taya gana kumajena atamde putamu zinaande kao. Ya vijia kusoboka. Demu waeswa nyua. Robert. Nawe tongamba ante atentu wakanyeziza. Umanisa agara muntua jiako shina waya. Ita chufuta bawe naba sisinkani. Nasimbu debu simbu zi. Nasibu ziza denechibuzo nachi.
Ben. Mshite gira? Ben. Tunga matina yabu feeling ndi diabuli. Hani. Eka nawe. Eh? Ako size zangi. Gulaba kusteke zangi. Eka nawe ni desibu. Ne beni kama ujuki zeyo. Ujuki unakuwe na kusanga nga plage yunonesi. Ujuki zika mecha wangamba? Wato chijuki na nchukujuki zi. Wangamba ndi wabudemu. Sisi teke za mwe. Sisi size za mwe. Chinjukide. Ebyo tubiveko uyu ya chidawa nawe. Katika gambi kati yabwe wakawe bakagambye. Ibayawe kagambi ndi bulo bulambu wako. Tetusana buyingirira. Kikesa lya uke kamanya chitufe chitambuzo bulambu wako. Pero tusana buyingirira. Era kikamanya no bulambu wako. Kizwa chikagatika abayaye bwe katyo. Ate subira ne mediwe yakafunira. Waliwe yali akawuba. Ate kankuli Mandela. Bulijomba denga nkulaba bulabi ng'omuntu omulalo wa bulijjo. Ni ate kakati ninakese ddala mwe nkuteese. Era n'omwana wange naye akaseera keeko. Ate kasituna omukwata bulungi nga bw'abadde. Talinaako wadde akamogo. Mbe sina buzibu. Nze kasita ompadde gaahe. Ebisigadde bindekere. Ezugaana. Olaba mbadde okulabira gwe n'omuzeeyi wano. Ale kati ye bw'anaabazze ddala nga kino mutuufu ddala kinaaba kitya? Umana ikasono mkwata bulungi nga bwali. Anzi sina buzibu. Ula boyo. Nangi mbade mwagaliza. Nikasono mkwata bulungi nga bwali. Taina wadaka moko. Ula bide gubwinti. Ula kuna sinina kula. Ya kwa chita. Ya ula mula vili. Ne mkama yeu. Ye mkama ya kwewu. Uwai. Sebo. Mandela. Aonange kambere mukumu gasuze ku. Ewe gasuze kutaka. Ara mushimu. Ee, chakuba tarati bungachi. Galo lwa maji. Galo lwa ji. Kampuresi watu se. Ah, kadale mukuru lya satu se. Asa kutenze. Ah, mushimu ya kutunga. Ne ato wandi go mtufu. Mm. Raba medio oyo. Mm. Na mutuza ni mugamba. Mm. Medio akawala ku kenzi. Kadi kasamba na gwansimbi. Midi na wakana. Segera kagala kaite mu balenzi bwo kuchalo kunoko na ekenga kaba koze echi akabakaliza kabakaliza atenga kabaina bwe kati kabani ke kalunji kuno kamalo bafunza gwa nsimbi oboli be chingoti demo tongamba anti nawe nange chi nakugamba beni yenyi nyala beni yenyi nyala beni zonkole rolo nako. Ono chali wo media bulirawa. Media genda kuyiya. Genda kola kusente. Ngabwo chimayindi kanu kashina. Kademuke. Yagala bambi akole senta akasanyuse. Seke kati bimu kubya moto ala genda okudda. Aisa mujenje kalu. Kale. Naye muzambiru. Genda yogeremo ko nayo mugamba ave ku namba ya chali we. Omani ebyo kutambulira mu mali ya 5 obira bisa. Bira bisa. Of course, nina kugera koko naye. Naye. Anyway, ya kumugamba tulabe chokola. Kale. Nange kanfuna engeri gye njogera mu ne shina. Lwakuba muzamirwa alabika tatu de. Alumye nakakonga tenga namulabanga fala. Nese ba alumye nakakongo. Ben. Wankubulira mazima. Guno mundi kwako. Tugayanga chezinzi. Nze nkubulira. Chali. Chali na mula wanga fala na yesebo. Alumi ya naka kongo. Mama Melissa, jeva leko. Jiru wano. Anti famaso tu agatunde era mu mutukolerako. Anera tubula koko okolako. Ha era abana banyamba ko mu buli kimu. Yaba miriso ayo babulide wate batira kuva ku lusegere. Era te bali wala. Yo baddo bagamba ki? Ah te wali just mbadde mpita wane ngamba kan kubuzeko. Ba bali kumbuza ko mwana wange. Ye ngamba de ndudu kuli. Zo badde watudduka oba. Abakulu be bali batu yambi. Naye era nabadde nkisuubira akadde konna kubanga nabadde mazu okuyungula ejje. Taata kasita wabirabye. Yate bakulu kiboyogerako taata. Bakoze omulimu togulabanga. Baasooka ne babba endagaano yange. Nebalemere.
niba bane sawo yangi nayo nebalemere nebabigatta wamu mulaba wennina amanyi wabuli mwambire mwana wange muzambibu ansonyi wenyo kumuyita omuntu bangaze bulijjo mbadde nga ndowooza nti yanziba kabeka singi nga yayina ebintu obanga yali wamu naabo natera bagulisi bujjo ngamba nti omukubanonodde ebintu byaffe yeebale nnyo nedda mbadde nagenda mu kibuga naye nakomyewo ne ngamba kampitemu nambuleyo ku bantu weebale nno okulambula ku bantu naye merisa ali mu mikwano gye eyo manyi balina mikwano gyabwe eyo gye bazannyira ndooza gye bali kale kanzikeekeene emmanga mbu nambule ku balala anti ebyangu obimanyi ate ebiriwa eccupa ya biemu yokka emmala ndooza nja kudda nayo kuba gye mpitidde wangi ngenze nzejjako wentuukidde wano nga nkalidde kale nja kunywa olulala naye merisa bw'omundabirako mugamba ayanguweko kuba naye njagala kutambulamu ayagala kulya ku bulamu gwate mama bwe twaziba amaaso twazza musango kale bwe mulaba nja mugamba kale weebale kundowoozaako mwana wange kale naye taata Kuleesi olaba nze bwe nakugamba nti ebintu bikwata empola kuba omwana yatunyonyola n'atugamba nti ebintu si yabirina kati olaba bwe bizuuse wabula ate olwayo tulina okulya ku mpuuta mama Kuleesi mama Kuleesi kwata omutwalo gendoleetayo ka kino ndooza tekatukole bubiri tweyanziza tulye ku mpuuta lino essanyu eriri wano olwaleero tulina okulya ku tuyina okulya ku mputa ne lumonde nga bwe tulinda ne sukaali wa Kuleesi sikyo ate nasiŋŋanye mandere ku lino obeerawo ensonga zetwayogedde mu kkona ye mandere namusiŋŋanye I'm going to go to the house. Tukulerye wala nate chikuru goyagala gula wali oku asagala kule kacho yagala rwana twe kubemu kubemu usekana we kwamuje ndagala kubemu ne wapi mupira kwabe ndinagambye oguze waganye sijaguzayo nagambye oguze yo mupira kwabe sijaguzayo kacho go mupira gwe bivera gukuyamba ki tugenda kugula tango oba kuno kwe tuba tugula ali okulya omupiira gwe baŋŋamba 15 naye kuno balansi abaako mmeka batukumyeyo eki kasuko gye tugende kani akawala ka wano simanye nga kekamirisa kannaleero kaliwa njagala kambulire bulungi ekikawala nya muwala wange katugenda okubutika ku luzika mukube kaliwa nyabo nalungi wako kawalako kaluwa tetulina banka munju naye gwe soka olinde gye tugenda ninga oba tugende eno naye tugende eno ewala kuba bajja tukozesa emirimu gwe gy'otamanyi n'ebintu obindekedde
Mwamba kano kamesa, lwachi kama nyiriro mwana. Koka itachia kafu mabuli mtu ya ndaye naka sana mmaso. Kala uza kekani kuchaluku. Aa, mchala sengo baka kana. Ate Melissa ya vumyani. Omwana angenga simu yombi. Kuchaluku, kule kange na guo mutamba di. Nyabo, katolo kamoneleza. Guo chimanyi tikataje mwala wangeli songa msonga mwenga lukulusi. Osungo kutuko. Obolo okubanga ba wange yakulema okuba kati otandise kuyita mukawala kukakijanye mwala wange nyabo leka kuyita okoma mchala sengoba simanyo yise mwala ojonkoleka ataka otandise nokunumba makagange nze bwamula kazi munonya ko mujja kuchifuna gamba kawalako keso nyiwe mwala wange si yakatuma okubijjange kokotisi nasakala ko mama namukwaya wabwe Atamu abalungi babadduka ko batende bajeri faba bi okwagala okutulemera ko ne wakubadde tubego bako. Bana ngumaka kayinga sinaleta police. Olu tukole tutya? Tukubamba bene mu choto. Nyako yete na police kati no jite. Jite. Atira bayo. Lisa. Ngeda, Lisa we namba komera. Gamba kawalako. Kave ku muwala wange. Uweso nyuwena umusajia wangenza, sinza ya kuziba maso kulemo kula wa basajia babu. Roza nazari. Uwezi baku basajia baba namu. Aanti ya lebyo vyogeno na uza basajia baba nere, uchi afuna nyo uzi. Ngeze naesa wa inako mawe. Elisa. Elisa. Mama Elisa. Aanti ya chigenda maso. Mchala sango wa mpiseko. Ngalene nyindo yenkata bomuso gumweleze maso nga gumweleze maso ngo mulondo ah oyo naye alabika ine bizibu ara chichimba de muyomba azalo pa Melissa busimanyi Melissa simanyi yavumye mwala we kuruzi simanyi bayombi se simanyi ye yamanyi nedo ate bechi wala bimukwatira ko alabika ise mwana okusobola okuntukako Ni baidawe, ni saada ngambi, eh? Nzijemula bole gugu.
Melissa taliwo agenze ne banne simanyi Shina Shina amunonye wano ne bagenda. Okay, kale nja kujja mulabo olulala naye omukyala oyo mwegendereze abadde mukambwe nnyo ayinza okukola ekintu kale bamuwaana ageze ajja kulaba akanfaamu. Omukazi watu huyo msibi kati watyanga wakavayo omuntu mulanaje na mtu sako bulabi oyinabo osobola okuchega nanga nawe jobadde olaba omwana wa bandi wasigalawo ngati wali agamba demu mwana ati mwana ati ati mwana shin I'm going to go to the house.